Nkwani zana tenyo program tasa makago nzina kachwa mwala vya vidi. Tucha gena maso nembozi ya fienabu kila leste wa mwate ni Chidu John. Nga Chidu John yeja mofisi ya fienabu ganti omchala na abana. Bali bekobanye okubanga bamtu sako bulabe wa mwate no kumungu ba awaka. Ninga tuna gena mbozi ya fempia. Nsabie nkuzeko katono emabega trabe. Mbozi omrundi guli yalietia. Nsenso kula. Erade nyavu. Amanya gafu. Amanya gafu. Ebintu bya babalagira nga bagala basale ensonga nange bafune kye bampa okusinzira ku bintu byotunze koti mukusalawo yagamba bweti basime toyi futi atano engeri gye batunda poloti eri okiwulidde ene baluwa nkadde owulidde mama futi atano kakati nagamba n'abaana babaweki banja futi gundi munana oba musanvu tebalina kye bakola ngani azaamu ettaka mukulu Kiddu kikyoyagala wano ekyenjagala ngeri gye yangoba maka gange n'azaaliramu omwana omwana njagala mutwale wa kitaawe omuntu yange tusobola kulabirira musaayi ogutali gwange bambi ali wakozi njagala ombulire kubabo gwolabirira n'obudde buno gw'osomesa yani ombulire n'essomero mwebasomera kubanza juzi nali ku St Joseph mu lukiiko mwami Sakizivu yagamba mama w'abaana ayimirirako n'abaana bo naye mama tukwebaziza omukyalo oyo omulaba yasigala mu buzibu bunene naye sokolaba abaana bwe batunula nga yunifoomu ngolole engatto mu kigere bagiyina abaana enviiri bazisaze naye ky'otasobolanga kkola bano bwe wakonya mu P7 baasomawa era nakuzaala muno omwana wano waliwo omusajja nga ne mutabatabani bo basula muno babeera wano kati oyo omwana teyavaawo ngaalaba ebikola by'okola biriwa anti buyo bamubuuza tewali muto noono omulenzi asemba yamuleka mu lubuto nga wa mwezi yamutuuma Kiddu nze ne mutuuma wikirifu ery'obubatizi okiwulidde njagala ebbanga ly'omaze okuva 2006 ng'osula n'abaana nga bina gw'olabirira lwaki bakukyawakyova yagala okubamba ne muwalawo kubanga basulanga mu nyumba ine kitana kyenali nsulamu ng'omwana avudde mu kusoma ne muviira mu kisenge kati bwe nagenda okudda nasanga ebintu bina mu nyumba kogwe kampambe muwala wange afuuke nnyina nandirese okulabirira daddy wange waŋŋamba muzingo taata wange yafa ku kyaye muzingo n'agamba nampita omuzingo nga taata wange omuyita otya omuzingo nga yasobola okuzaalira omuwala anyirira n'omuwasa ku kyalo kikyoyagala taata w'abaana bakole siina okusinziira ku bikolwa bye mami sirina yadde kuba nanyiga n'omutima gwanyiga na buli kimu kiki kyayina okukola ng'ebintu byonna yabitunda oba si kyekyo yatunda ekibanja n'atunda poloti n'atunda emmotoka n'addira embaawo za 2,000,000 n'azitwala njagala bagabanye poloti eyange bagimpe tulabe byasigalawo byatunda ebitali by'abaana abaana abo yakolanga nabo mu kirombe n'amatafaali agazimba ennyumba eno bebaaga kuba abaana bayankwatira ekiso okuntema taata n'agamba bajja kkuutira mukyalo omwana bajja n'omusirikale kakati tata nasawo nagamba omanyi nti ekibanja kyange mukireke bajja kkuutira mutukufiirwe tata nasawo nagamba ekibanja kyange mukirekeabalala yali asenguseko ku kibanja ko emyaka gye tumaze bakola olukujjukujju n'omulamuzi kyekyamunyiza n'agamba nti ekibanja kya kitaawe mwe newano taata we yamuwaawo omulamuzi n'amubuuza nti emyaka gye mukoledde mwe temuyina kye mwali muyina ne mu nyumba bwe twatuukamu tetwalabamu yaddemufalisiomusirina ono n'alwala bwe nabagambye yali agenda okufa nekitutundanga naye walwalako wama walumbirwako olumbe olwakukenena ne batunda ekibanja bakujjanjaba mami situndangako kibanja oyo abalimba siina kibanja kyonna nti olumbe lwakugwira byebyo olumbe lwannuma naye nga sigamba nti lwali lwamaanyi nnyo nti oba lwatunze ebintu ebyawaka yaga yatunda ekibanja akujjanjabe nze sirabangako kibanja kyeyatunda sirabangako kibanja kyewatunda obwo bulimba bwe bino ebibanja obitunze kati wainayo ebibanja bye watunda omukyala byagamba natundako ekibanja nga mulwadde ekyekimu ebisigadde gyebiri ekiri ekyaliyo kyali kyatana nisobola kitunda kubanga
ekibanja kyo kyannuma. Ate motoka jaga jo watunda. E motoka, motoka yali food yali nfu. Yali nfu. Naye bo watunda wajjake wakano ngamba ndi mama abana ntunze motoka na sente zizo tuzikole muche. Nenji kuba plastic nyumba eno ne ngula sente. Kale mami kankubuli. Echa kuba plastic nyumba eno zali sente za senene. Eranga tuka ntu mwaksonaidi. Ne batulagira nti sente zo ze mufunye. Milioni 2 mufune kya mugula kone tukuba plastic nyumba eno yona yona yina sente zo zali za kifuba. Sinza motoka. E motoka sala bako ya dene 10. Sente ze motoka zala. Mama zakola nyumba eno. Omwami sigokola competition nti kubango inabyo yagala okutunda wachumadda nogambo yagala otunda ewali nyumba enkadde obosaleka awotunda niba abantu bonna bakwewunya kuba oli musajja musiru toyina na magezi ku bintu byanabyo otunda milioni 3.6 mwaziteekawa ne mujjawa mu rugena mutunda 3.6 zeza awali maso ze batunda eri ekibanja kyejunga mbu kya kitabu tata watatuwanga ko kibanja Obaya chata tatunda nga kibanja. Obaya aina batobange byazala. Ziyampe kibanja sinaba okulimira munga sinaza nga tanazala bana balenzi. Nakulira watatu oyo wajjaja bonna bagambye. Nga tata mundi muulizi nyali musawu. Musawu no mudwalire manga. Akati tata oyo nangamba nti mutabani. Ekibanja kyange liba ki bagenda kitwala. Tandikira eri waggulu ku lusozi. Natandika n'ekibanja. Nyumba ya abaana ne wabasaddake njibwa. Nagisasula miliyoni 2 n'ekitundu nga sentinela ezitwala ngodusi. Natukirira sezala wange ne mugamba taata. Enyumba y'abaana nga bagitwala. Taata yanziramu n'angamba nti oba bawo yadduka nze sirina sente. Gume nyumba mami bagitwale. Naye egayirira abantu bange ne banoonya obusente nga ne taata tannafa n'atoola sente n'azimpa. Ne nunula nyumba eno. Musiru gwa nyumba eno wali wagisinga wali sente ogenda zijja wanga wali. Wasinga nyumba. Sisinga nga kale nyumba. Sentinela yali kubanja. Nga njija isi. Wajawo sente mmeka. Naye nazisasulanga. Kati akakadde kamu. Kakade kamu walwawo okasasula ne baba nga bakaza mutiaba yali agenti waffe ndana sasulanga mu buli naye kale gobala kakade kamu akade kano kamu kakulemera okusasula wamala yo sente nange duka yana katika nga muduka nga nja sente muduka ali yakuja mukomera na sasula sente meka nga kuja yo kubasira jinga kusibye olwo mwana olwo yani eh aina yo mwana go wakwa wakwata na kusasulia sente meka nga kuja na ba police ne batandika okungamba cho wa amanyi kubanga najja yo mwami ono kulwa mujja wange soko linde atete wani mpisa atebya soko na bukera ato olwo mwana ato olunga tatulumanya ate aliwa ogambe wa msasu ya sente nga babu milioni 2 na kitundu zenkugambe walingo mwami amusibi tata woyo mwalo mwale ali asoma musini ya wangu oyo oshiwulide nentandikira ko nga msasu ya sente yalinga asubule mwanyi emwanyi nga zasasuli wakakadde nga abasajja bali bamubanja msasu ya sente zonna byo nokugauza ali milioni 8 nenzira mu banga baba wango weka tabalanga nampo bulo kilo nsambu mpulira tata nampe emitwalo 10 nentandika okuyisa amalwa era sente ze mami ze zibadde zirabirira abaana nobawererera yenga ataliwo abadde takubira ko kasimu abakuwerezera kasukali mami soko je soko jo labe kuluji wano bebaleta sente ze nsenene ngo mami oyo boyajja nemfukamira nemubuza bulungi nanga siyo tanda tata wabana nemuwaka tepe nemugamba sente ze bampadde ze kifo kye nsenene emitwalo 2 omuvubuko yatwalanga emitwalo 8 oyo wagamba omusawo Mutfo chokgama nti mama wabana webale kulabirira bana yawandika bino kuluji bisoma bito nakubanti babisangula ko temudda mukusasulanga sente temuzi waddenze namba yesimu yino okiwulide nabiwandika ko mutabani webo yajjoyo msawo olabiwandikirani tabadda mukumpa sente ezensenene na yengo mwana kusomera bamugobi ali nakugeti mukama nampo omukisane balete mitwala aga abili nenyisasula na yo mami yali anzitole mitwala abili nakerana kumacha na wandike ebintu ebyo kuluji wabiwana mukora gogo taina mwana no mugwe ali awererede biwandika nga lwacho biwandika kifo kino echange chensene ngamu kyali ampadde teli tali omunamuzi yachi mujja ko kubaba nati banabagulya kibanja na mugamba tadda munamuzi namu echo chiri mchenji ya mwa musenyo omunamuzi namu gamba ntino mumalogulira abana ekibanja mukole oda y'abaana abo nga balina we bajja emmere na buli kimu omulamuzi olwo olupapula lwe yakolako ensala endala lulinako empya ebipya bye yagamba onasime toyi aleete sente z'ekibanja babinyonyola sezala wange n'oyo mwami kalamu kama tebabiwandiika n'amugamba nti bwe biggwa be bamala obikola tuddeyo mu kkooti atunyonyola ekisembayo naye omwami ono taddeera yalagira bali be baba babikola oyagala ki wano nze kyenjagala maama nsaba omukyalo ono obujozi bwe bwankoze bonna okumala ebbanga lyonna nga buliwa obw'okuzaalira maka gange omwana n'okukyamya abaana bange baliwa okubona n'obutampulira n'okwata ebiso okuntimula
kati yao mbadde nsaba nga mu abo buyinza abaze mu ntaasi kuba mulimu abaana batali bange ku bintu ebyo bali bakola oluusi nyinza okubanga amanyi nti baana bange songa si bange kakati yawo nono gwazadde bwe nali mukebere tulabe oba wange basi wange oyagala abaana bakebere b'omusaayi ennyabo bazulo baba bo basi baba kwangu mwana akwata atye kiso okwagala okunte mu nyamukyalo yakikwata atye okwagala okunte nomukulu kigozi yali si gundi yali ndife gundi wa mawulire ani wa mawulire gemwali kigozi mukyalo ekyejumba ayi oyo kigozi mukwana gobe mutunze ebintu byabana ne mbira yankwatire ebiso nabakazi abantu bakasubira nemba oba mufida tugenda kubali yali agala okuntemera tokoma wo mukyala tewachali bana bogenda mukyala na mukyala na bukera ekintu okiraba otya agambye nti abaana bakebere omusaayi kirungi nnyo bagende babakebere anti omulamuzi yakimubuuza n'agamba abaana bonna babe kati bwaba asazeemu nti abaana babatwale mu musaayi okuvako n'asembayo gwe yaleka mu lubuto kirungi nnyo fayini tewali buzibu bwonna sibinaamu nankenyera yadde eddakiika yadde point kati gusooka otwale abaana bo mu musaayi olyoka obalage bwebaleka mu bbanga abantu abasajja bakulaakulanya abaana baabwe naye ogola obusiri bwe otunza abaana oyagala kutunda ne webeebaka omulamuzi yakwewuunya nanyo oyina entebe mu nju muno ku myaka gye tukoledde sofa yazeetikka keebe foomu keebe mwasajja otegye ntuulako nga nfumba omusiri oyo oyinza okutematema entebe z'abaana obugenda mu ntebe n'abwokya entebe nesigala nga tezigenda mu butto buno bwe batuulira kakati bina lingeze nasanga bitemeteme n'ekitanda byonna ne mubuuza ne ate byagamba bewatika walete motoka bbiri n'otika zaali makuleti ga soda nagagulanga katwe nagenda kukola ne ngamba kangwanye amakuleti wano nende nsuulenga kubanga kakati kuleti zana zikunganyizanga mu kisenge omwo era nalete motoka nezitika zokka ze motoka bbiri ezo emotoka emu kuleti za soda nazigulanga katwe empute era bwe nalingenda nensuubuliramu wali soda negenda ntandika okola nenga sijja kubeera nga sikola wakati eno mukyalo bagadde okuntemeka nge nefuna okolimu kenkola nenyenda okukola naye nasanga ebintu byenna babitemyetemye eggala giyiiyo ebinyolo babikoonyeeko kati agamba nze bwe banuuza kasooli wa mutabani we atwala ki abayaaye bamusombe mutabani we ajja n'ekyenja bwe yalaba nga mutabani we ali mu nnimiro n'amusangayo ng'avuddeyo mu bakazi be kaabowa n'akwatibwa obusungu bungi nnyo n'akwata kyenja y'omwana n'agitematema omwana n'ankubira essimu n'aŋŋamba maama taata nsanze mu kasooli naye abadde ayina abasajja bazze nabo okubba kasooli naye maama nkole ntya kyenja yonna omwana yali yakagula kyenja y'emitwalo abiri n'ogikubakubayo nayonayona n'ogiona nemugamba kyenja eyo gikulule ofune wogiterese olinye boda tomunyega tomukwatako olinye boda nyensasule boda nagisasulira wano oba obutamu bwetwabutuleetako wotulaba embeera bwetyo bweri kiddu John Wamwatene Nabukeera Reste kiddu yagamba nti ayagala akebere omusaayi alabe ddala abaana babe nga kwotadde n'omukyala gwagamba nti alina omwana gwe yazaala nga taliiwo ye omukyala agamba nti ye bukyanga abalekawo ye abaana yabalekaawo ate kati abaana abagaza ki essaawa eno nti atunzetunze buli kimu tewakyaliwo wano kikye program taasa amakaago lwaki twagala obateeka mu bikolwa ebibi be bakusindikayo abaana bange balekera obulamu bwabwe wabasuula dde okuva 2006 myaka emeka ate wagamba ndi mulwadde waŋŋaana n'ozaala ebweru kirungi nnyo wazadde ebweru omusaayi gutwale eri katikati obaebyo byoliko bifu maka gago n'abaana bo njagala ondaga ebyange omulamu yazaala ebweru toyina mwana gwoyinza kubeera naye wano okuziikula lubega mu ttaka oyagala obasiiga obulwadde akukoli mu kafu twala omwanawate aliwa kati wamutuma kiddu omulamuzi yabisalawo nga tamazimiza ekyo gyokola obadde osula bwe omulamuzi ani eyali mu musango gwammwe omulamuzi oyo maama bamwita Kavuma ate eddala Erias sirimanyi nemmanyi Kavuma mwatuulanga mu kkooti yawa yawo ewasa bagiyita bati ayikooti yemubende ani yali mumitambo gomusango gwammwe okyamumanya erinya bali babiri kozi yasalawo atya kooti yasalawo etya ku nsonga zammwe ku nsonga zaffe yasalawo kale n'alabanga enkayana y'amaanyi ku bintu ng'omukanya akayinira esente z'abapangisa n'amugamba kale yakuwa ennyumba ezo zoluwozera sente ezo n'amugamba nga bwe yasalawo okubawa ebifo by'ensene tubirabe wano n'abuuza n'omwana oli omukulu omwana omukulu n'amunyonnyola n'amugamba nti taata yatuwako ekifo kimu maama n'amuwa kimu ffe n'atugwa bimeka n'ampa bibiri n'asiga taata bibiri kati n'amugamba bwe kyali nti mulamuzi n'akola ki n'abiteeka mu buwandiike era bwe yasalawo n'agamba kale ennyumba zikole ki
mukyala zisoloze nga babada zisoloza zimwerera abantu asembye nacho kakati ebifo byensenene byenkuwa deliye bogotambulira mu yabigobamu yabingobamu oyo n'omwana oyo gwenajja wano omwana oyo yakubira abana tebalina kyakule baba gamba sente za nyumba muzongera ku mwazi yakubira maaso ga defense ono twali wano nga zizo kuzimba toyi wano ani akuba oli omwana bamuyitani segawa yo mwana wasoka yasoka yato omukulu namba 2 yankwatire kisoko ntumula ate namba 3 wali ogenda muwamba yakukola kisanyo Katinga muwamba nalo yinda lozi wali ogenda ate todda tompambira abana tosi wali anako ate kasajja gwe sezala wange yakola wina linja kala nkusibe bakutwale ne luzira kuba ali musajja musiru nyo tubuli jato biwulira wala nabyo kuwamba abana kali kawambye wan mwana wango yagala koma basi gabaze mbobera maka na abana bo obakume tambulo ogende nanga mwenye batundye byange ngaba otunze bintu byonna bankwase kaso bamitwalo jange meka mbavire ne abana bano basigale obo Program tasa makago tugenda kuba tuumula muka katono netwegateko bereko na magezi gotwa wereza kubaka wandike kigambo tasa leka kabanga wandike kubaka weza 18 saa 38 katu katumule muko katono